Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Dear friend, your God is working something good for your life. Otherwise, the devil wouldn't be fighting you that hard. You are going to win. Mukwano gwange, Katonda walina ekintu kyateeseteese okukukolera nga kirungi nnyo mu bulamu bwo. Singa tekibadde bwe kityo, Setaani yandibadde takulwanyisa bw'atyo. Ogenda kuwangula.